Kati Pastor Bugingo agenda kudda atugambe nti ye bamufukako amafuta amasasi tegamukwata. Ndi bamalayika bawugudde amasasi awo abawolokoleka bawagira okwo. Nze nkubuulira agenda kudda awage naye nga Bugingo gwe wettidde driver wo oyina kwobala musajja n'oŋŋamba nti gwe wavuze n'emmotoka. Gwe wavuze n'emmotoka okwetwala paka ku ddwaliro nga gwe ovuga n'otuuka ne bakuteekako pulasita gwe bakusibye ku mukono nedda Bugingo nga tetwalabye ku kisagu gwe olwatuuse tebakubyeko wadde ku kifaananyi kya kisagu bakutaddeko buteesi pulasita. Ogenda kwerwisa mu ddwaliro okumala buwiiki obuwerako oba obunaku obuwerako oddowage nga gwe amasasi bwe gatakukwata. Bugingo muyina kye muzannya katemba. Naye kale driver wo mu katemba gw'omutidde bijja mala biveeyo. Amazima gajja kumala gaveeyo Bugingo wallahi. Osso omwana wa munno. Yes, butereevu. Gwabadde tamanyi driver, oyo ye driver gw'olabawo ku screen yo eyakubiddwa amasasi agamutiddewo. Gwabadde tamanyi driver eyabadde ne Pastor Bugingo mu motoka yemu nakubibwa amasasi agamutiddewo. Yoyo nno gw'olabako mu bifaananyi. Kigambibwa tuno driver yalese omwana wa myezi 3 era nga tusaba Katonda omwoyo gwe agulamuze ekisa ne famire ye ayongera ate okubeera nga agigumya. Era kigambibwa nti Pastor Bugingo yawonedde watono nnyo era abatemwe bamaze okuba driver we amasasi. Pastor Bugingo yavuze emmotoka n'agiddusa mpaka mu ddwaliro asobole okutaasa obulamu bwa driver we, wabula teyasobodde kubeera ng'asimattuka. Bwe yatuukidde mu ddwaliro driver ye bambi yabadde yafudde dda era nga ne pastor yabadde aliko ebisago ebitonotono era nga bamujjanjabye bamukozeeko olwamaze okumukolako n'atwalibwa mu maka ge e Namayumba ku ssaawa zabadde 5 ez'ekiro. Era poliisi evuddeyo n'efulumya statement. Poliisi evuddeyo ng'eyita ku mutimbagano n'efulumya statement ku incident eyo eyabaddewo era n'egamba nti bali mu kukola okunoonyereza bakyetegereza CCTV footage era bwe banaaba balina information yonna esinga ku eyo ku incident eno bajja kubeera nga ate bagifulumya bulambalamba. Naye twongere okusabira omusumba Pastor Bugingo ne driver tusaba Mukama omwoyo gwe agulamuze ekisa. Mubeere bulungi, mweraba.